Mukama wa fe Yesu Kristo yebazibwe, members of Holy Family Ministries, namwe abatwagalize ebirungi, olwaleero ndi wano okubayita ku mukolo gwaffe gwe tulina ogwa 1st May nga lumu omwezi ogwokutaano. Olunaku olwo Holy Family Ministries lwe yatandika. Fenafena ba branches okuva wano wenyini ku Holy Family Ministries, tulina cells okuvira ddala ku Shane, Akalesh, Thunder, Baluch, Yoshua, Ahava, Salem and Dunamis. Era mbayita mwena abali bazeeko wano ne mugenda namwe abakyaliwo. Going does not mean that you are not part of us. The moment you signed with us, olinafe. So tubayita era mbayita kulwa Holy Family Ministries. Mujje tujaganyize wamu nga tujaganya olunaku mwe mtu kibwe yatuwa obuweereza buno. Nolwekyo mbakoowoola abali mu centers okuvira ddala Jinja, Emukono, lasi na Mayuba, abali e Masaka, abali e Kisaabwa, abali e Kisaayi, abali Embarra, Isichi, abali tulina branch endala Entebbe. So mbakoowoola mwena gye muli naddamu ab'eyisinjiro tusagala ku luno mwekwate nti tetujja kusobola kati mujje tusobole abali e Masaka yemwe mutima gwange ate Namayuba yemwe mutima gwange abali eyisinjiro yemwe mutima gwange ddala ddala ab'embalula mwesijja boogerako kubanga kaffe mukamanyi then abali ekisaayi bana ab'ekisaayi ku luno mujje emmere weeri mulabe ne Kampala bwefaanana namwe abali ku kyalo kuno mwe namba yita abali eye Bulaya diaspora team make sure that you are part of us that day we shall have a special blessing of planting ministries planting tugenda kusimba emirimo tugenda kusimba amaka kubanga lwe lunaku Holy Family Ministries lwe yasimbibwa so buli kyolina okusimba kiwandiike ojje nakyo nti nange nsimba kino waliwo bamaleka bamuye mutu kiruba basimba obuweereza buno ne bujja ne buyita mu magwa naawe njagala oyite mu magwa gano mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda mulamu. Tuyina programu yaffe egenda kubeera bweti. Tugenda kusookera ddala kumba. Tugenda kumbe ekyalo kino tukiyugumye mu linnya erya Yesu Kristo. Then olunamaliza tujje tugenda kuwera eri ekyoto kyaffe. Eri altari yaffe ngowera ngo ogenda kubenda oyambadde bulungi ekanzu yo ogambe nti ayi Yesu Kristu nze sajabi mpera nti gwe Katonda wange tewali Katonda mulala anakwatako ndamukwatako gwe kyoto kyange onayimirirenga mpangule onayimirirenga menye byonna byonna ebibadde tebigenda bulungi maaso mu bulamu bwange ngagwe bwawangula ku musalaba naffe tuwangule naho wangule so ogenda kuwera abamalayika bamuye mtu bagenda kubeerawo kubanga be baatandika ekintu kino kama mbaya mbaya kama nzuri nzuri so bwe tumala okuwera ku musalaba bwe tumala okuwera ku kyoto kyaffe tugenda kugenda mu praise and worship praise and worship olunamaliza praise and worship tukirire tukimere olunamaliza emmere tugende mu deliverance fire ku fire buli ekitasimbibwa Katonda tugenda kisimbula ate tusimbe ebipya nga olunaku luno olwasimbibwa holy olwa Holy Family Ministries olwasimbibwa Holy Spirit aje yennyini adandike okusimba ebyo ebipya byayagala mu bulamu bwo bannange mbakoowoola simanyi nakubulya singa stress yange yali esobola okulaga essanyu mwandirabye nti ndi musanyufu. Tugenda kugula ka vest cafe ketugenda okwambala nga tukumba ka vest yako kagenda kubera ka mitwale 3 nenga ja kuzimba tugenda kwa tuzimba Holy Family Ministries so tetugenda kagula because that kwanga gwe muwendo ne twagala okuzimba enyumba ya Katonda eno so tutaddeko ka vest yako tuberenga tulibanja ulo nolwekyo mwana wa nyabo jangu ogule ka vest yako ate tuzimbe enyumba ya Katonda kulunako ono Katonda lwe yasimba Holy Family na wademu akusimbe buto nolwekyo amakago na agabadde gatanso kuyuguma gatanso kugwa jangu tugasimbe buto jangu tugasimbe buto enimiro tusimbe buto business tusimbe buto zibereko taproot mulinya ila Yesu Kristo mwana Katonda mulamu kati ate tulina okwambala empale zimpanvu baziita tracker suits ate tuseko sneaker eza white
funa ezo canvases za white tugenda kuzisiba obugwa tutambule mu kibuga tutambulenga deliverance egenda kubera musanyu kulunako ono tugenda kubera ona akanyama cafe ake Roma ate na akeno so akeno ka kugula oja kufuna iyo mutwalogo ngokwato muzito ngolinga alia siken then side eno tugenda kubera yo nemmere fena fena je tugenda okulya mulinya eliya Yesu Kristo mwana wa Katonda mulamu kulunako olo tugenda kutapinga mu mafuta aga nabi wafe aga musumba wafe aga Melkisedeki wafe tunamaliza tujagenda okuyiga ekyobugagga ekikusike era tuberene Holy Disco tugenda kuba tuyimbe nyimba za mtu kirivu endo wetuzina twataddewo na amazina amaganda fena across kubanga bwetunabanga tumaliriza okulya tugenda kufuna ka competition yako akamazina amaganda fena mulinya eliya Yesu Kristo mwana wa Katonda mulamu abe Masaka nzira mu kumazina amaganda bana mwete mujja kunswaza ate abe Kampala mwe mbesiga nga emundu emenye omukama abampeero mukisa nolwecho baganda bange aba bemvo kogera namwe njagala kusabako namwe buli makago naga badegatanso kuyuguma makaga holy family it's called a holy family gaiti wa makama tukuvu ngabwe ga planting bwa nga nomu yagabwe gujja nga guga yugumya buyugume ne gasigala onaga go gana sigala okuruno muri nyere Yesu Kristo mwana wa Katonda mulamu nebwe guba mulimo gubade guyuguma jangu tubere mafuta gano agali na taproot muri nyere Yesu Kristo mwana wa Katonda mulamu as I stand here nga ndiko taproot nga mbunyaga kujja we gunyenya nga gundekawo nawo agagama kaganasigalawo emirimo jo ginasigalawo mikwano jo ginasigalawo na buli kyokwatako kinasigalawo mulinya era Yesu Kristo mwana wa Katonda mulamu ate oluvannyuma tubere musanyu nga tugamba twalwana ne tuwangula twalwana ne tufuga twalwana tulio mutegesi mulinya era Yesu Kristo mwana wa Katonda mulamu nsigadde nze omuweleza wa Katonda atekanika Yohana Batista bali luno Holy Family Ministries setting the captives free for free. Come, I'm waiting for you. God bless you.